Onako olw'enkya eggwanga lya Kenya lwerigenda okusuula akaluluko okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino era nga Bannakenya bangi ne Bannayuganda ababadde bawangalira mu ggwanga lino basibye dda engugu zaabwe okuyingira Uganda oboolyawo okwewala embeera eyaliwo mu mwaka gwa 2007. Ngati ne Bannakenya bangi olw'okufuna okutya kw'ebyo ebiyinza okubeera kanti biyinza okubeerawo nga bye twabirabako mu 2007. Balanise okujja e Uganda era bw'ogenda ku border districts kati ennyumba ezipangisibwa Bannayuganda balanise okusanga obuzibu za bbeeyi n'ebintu n'emmere yali nnye n'ebintu ebikozesebwa bya bulijjo ate nga tukimanyi bulungi tubaddemu crisis ebyenfuna. Kati bw'ogenda ku border districts zonna Busia, Maraba, kulya, kunywa, kusula bifuuse bizibu nnyo. Kati ekisinde ekirwanirira ebyenfuna mu Uganda ekya National Economic Empowerment Dialogue NED kyagala gavumenti ya Uganda etunula enkaliriza n'okussaawo embeera egenda okuyamba abantu bano abava mu ggwanga erya Kenya ku nsonga y'ebyenfuna ebyekanamye. Naye nga tukimanyi bulungi nti olwaleero luno eggwanga Uganda tukozesa obungi bw'amafuta obukadde 6 buli lunaku. Tinibandibadde nga tulina amafuta ago mu reserves oba mu terekero wesanga nga ndaku 5 zokkaba mukaga egwanga liba limazo kalira ku kigambo kya mafuta akati ino okutya kunji nnyo okulebika nti no okulonda kuno singa tikutambula bulungi tugenda kusanga obuzimu nti munaku mukaga singa mafuta gabanga jegali that is nga jegali kiba kitegeeza tugenda kuba tusanga obuzibu nnyo bungi nadala mu byentambula n'okutambuza ebyamaguzi ng'emmere etutuuka ko n'eddagala ne tusobola kubeera nga tugaana Bannakenya okujja kubanga abamu Baganda baffe abali mu boda tuli ba Luganda naye bajje mu ngeri entegeke bulungi omuntu averinga asala okuva mu Kenya yingira mu Uganda naye nga gavumenti ya Uganda emmanyi waagenda okubeera ebiseera byagenda okubeereramu n'ebiseera byagenda okuddirayo aleke facilities za Uganda zibeerewo nga bwe zaali mu ngeri y'emu bano banenyeza omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ku mbeera eri mu bitundu by'embaale olw'abantu naddala bamusiga nsimbi abaaweebwa ebifo by'okukoleramu ne bamaliriza nga basaanyizzaawo entobazi. Tukimuteekako nti omukulembeze w'eggwanga y'omu ku abo abakulembedde okutyoboola obutonde bw'ensi y'omu ku abo abakulembedde mu kutema ebibira Mabira Forest ennaku ezo namuwulidde ayogera nti ne mara magambo forest gyava naye yaggwawo kakati omukulembeze w'eggwanga oyogera olaga nti maye ekibira ekyo ete ne kyakitumya mara magambo lwa nsonga ABCD nina kyaggwawo kakati kyaggwawo ng'ani avunaanyizibwa ku mbeera efaananako bwe tunola ensonga eyo ffe ngaba National Economic Empowerment Dialogue tuvuddeyo okujja okuvumirira first of all secondly kwe kukimuteekako nti alemeddwa babanga talemeddwa byonna ebikoleddwa mu Uganda ebyokusaawa ebibira okubimalawo ebunyolo ne batemamu ebikajjo ebusoga ne bazimbayo amaka gaabwe n'abala ne bateekayo abachina okulimirayo emiceere kitegeeza nti mukulembeze eggwanga alina omukono mu kintu kino. Bino we bijjidde ng'abantu abali eyo mu 29 ezaabwe baavuunika dda olw'amataba agalumba ebitundu by'embaale n'ejjinja agayonoona ebintu ebyenjawulo. Mark Jackson Kasule, BBSKATI Faina, Gambuuze. Kitundu kisose ekyamawulire Gambuuze ngenda kuba mpumulamu ate nkomeo n'ekitundu ekyokubiri naye nga tetunage